Olunaku olweggulo dictator Yoweri Kaguta Museveni yawaddeyo ettaka eri kampani enkozi ya sabbuuni ne butto gye bayita Bidco eyo mu bitundu by'ekyotera mbu basimbeko ebinazi kubanga bbeeyi ya sabbuuni yeekanamye nnyo. Nange ne neebuuza mukulu dictator Yoweri Kaguta Museveni, kaakati munnayuganda agire ng'ayozesa ebikoola by'amapaapaali nga Nabbanja bwe yagamba okumala emyaka 5 paka sabbuuni lwanakka? Munnayuganda tasuubira sabbuuni kukka mu bbanga lino lya myaka 5. Munnayuganda asigale nga talya bisiike mu bbanga lino lya myaka 5. Dictator Yoweri Kaguta Museveni, twakugamba nti toli president n'owakana, kubanga ne amaterial ga president tolinaamu yadde n'erimu, tolina tiriyo n'erimu lyawa president. Kubanga dictator Yoweri Kaguta Museveni, nkumanyi ng'omusajja eyakulira mu kyalo. Fe abantu abakulira mu kyalo twalina ng'ebyagi, era ebyagi ebyo byabeeranga bya buwaze, nga buli maka mulina okubaamu ekyagi. Era chairman LC1 yalambulanga maka ku maka, naye nga kakutanda n'akusanga tolina kyagi, ng'obeera ogenda kutwalibwa empanga. Bwe njogera empanga, bantegeeza ku poliisi. Omugaso gw'ebyagi olwo gw'ebyagi ebyo gwabanga gwa kusitookinga mmere, emmere ebeere bulungi mu bungi awaka. Era buli lulima lwewalimanga oba buli lukungula lwewakungulanga, ng'ojjako emmere gy'oteeka mu kyagi. Omugaso gw'ekyagi gwabanga gwa kusitookinga mmere, kwetegekera akaseera k'ekyeya oba akaseera ak'enjala okugwa. Kakati gwe yeeyita pulezidenti, ssebo, ate nga wakulira mu kyalo, ebintu bino byonna obimanyi, wali olowoozezzaako nti eggwanga lisobola okutuuka nga liri out of kino, naye nga kyateekebwateekebwa dda wali mu stock yaffe, tuyinayo ku bintu? Wali okirowoozezzaako, oba olowoozezza okwebikka okusika akalangiti wezzeeko ng'obudde bukedde? Mu myaka 36 gy'omaze nga otufuguya obumbula, bw'obeera nga ddala olina amaterial g'obukulembeze, bino ebintu obadde tobirowoozangako oba obadde tobimanyi? Emyaka 36 nga tolowooza nti ensi eyo eyinza okugwamu olutalo oba ekirwadde nga bwe twabadde mu COVID-19, gw'obadde wabyeteekerateekera otya? Oba bayita ziri bakuyita n'enkya lunaku, ebyenkya byenkya tebinkwatako, olukya lwembala. Olinga mukatuliki, mpa emmere yaffe eya buli lunaku. Kweggamba gwe tosaba mmere ya lubeerera, atuwa emmere yaffe eya buli lunaku. Mukama, enkya bwe lunakya tujja kuyiiya. Ebyagi byonna bye twalinawo ng'eggwanga, stocks zonna ze twalinawo ng'eggwanga, wazeekomya ne famire yo, era ebisinga wabitunda. Kakati essaawa eno tulina mu crisis y'amafuta, imagine. Naye Idi Amini reserve tank gye yazimba ejjinja erimu kati essaawa eno. Njagala otunnyonnyole, gwe saanya, njagala otunnyonnyole reserve tank ya Idi Amin yo olwaleero erimu kaki. Kakati obuguutana weebikka, naye ng'ate n'enkoko eri mu kkookolima. Tyowange, ejjako akalangiti ogende olime, kubanga obudde bukedde. Dictator Yoweri Kaguta Museveni, ebyakulema okukola emyaka 36, tosuubira okubikola mu budde buno ng'enjuba ye egudde. Tosuubira okubikola essaawa ya leero. Akakyama amamera bw'ogezaako kukagolola kamenyeka bumenyesi. Naawe wakyama kuva mamera. Olunaku olwaleero tolina njawulo na muntu mukadde abuguutana nti nange njagala kufuna ku mwana yamulema mu buvubuka, kubanga mu buvubuka embuto yajjanga mu nzije. Banne bazaala bannakigudde, agabo bafala bazaale tebinkwatako, bano bazaala, abo bafala bazaale tebinkwatako. Essaawa eno alaba essanyu banne lye bafuna mu kubuusabuusa abaana baabwe be yayitanga bafala. Abaana baabwe babatuuma ku mazzi. Kakati abaana baabwe essaawa eno bakuze, ate be babaweereza kuba be bafuuka kati bakadde baabwe. Ye eyajjangamu embuto ali wano atamaaso. Kakati naawe embuto z'enkulaakulana wajjangamu nzije, ne weesanga ab'e Kenya bo baazizaalanga, ab'ekindi bo baazizaalanga, gwe wajjangamu nzije. Kakati olunaku olwaleero olabye omugaso gw'omwana. Obuguutana nti ofune olubuto kyokka nga oli myaka gyo egitakyagenda na mu nsonga mu bufunze, tokyayinza kufuna mwana. Mpozi nga bino byemugamba oba abakkiriza, Saala yali wakyenda n'azaala omwana, naye gwe toli Saala. Kakati nno munnange, tukugamba ebigambo bino olowoozezza okwebikka ng'obudde bukedde. Munnayuganda si mwetegefu kulinda myaka 5 ebinasi byosebo mukulu bikule alyoke alekeraawo okwozesa amapaapaali, alyoke asobola okuddamu okugula kasabbuuni, bakadde baffe mu kyalo bafune kasabbuuni, abaana baffe mu masomero bagendenga n'akasabbuuni, kuba mu budde buno tubateeramu bikoola ebyamapaapaali. Kakati obanga alaga tulina okugumiikiriza emyaka 5 bwe tuba twagala okuddamu okwozesa sabbuuni, kikafuuwe. Kaali ssebo, mposi n'ekirala nkuloopera munnange nga ggwe omugabi w'ettaka, n'empuuta yalinnya. Ssebo, ssebo, otuwadde ettaka tusigeko empuuta, kuba n'empuuta yalinnya, tekyaliikako. Luli yaliibwanga mwavu, kati eriibwa mugagga. Otuwadde ettaka, ssebo mukulu, tusigeko empuuta. Nze yekolera itongwa gitambuze. Nagamba dictator Yoweri Kaguta Museveni, eno generation ya Kyagulanyi togisobola.